Bobango koze nobera successful mu byokola. Ngabanno bobadde nabo tewali abadde successful kutuuka gwe wotuuse. Tekitegeeza nti abantu abo basiru. Abantu abasinga olowooza bw'obanga osinga ku muntu, omuntu oyo gw'osinga aba musiru. Nedda. Omusinga mukisa. Njagala twawule omukisa n'amagezi. Amagezi kya njawulo nnyo n'omukisa. Buli muntu alina ssente amanyi mbu ye mugezi. Abantu abasinga mu abayinamu akasente obanga oyina wotuuse. N'abamu mwabbaka, abamu abbanzibe. Olaba ng'ono omuntu omulala gw'osinga talina ky'asobola kugamba. Tulina n'enjogera egamba kati oyo talina ky'angamba. Naddala. Naye abantu abo be tugamba tolina ky'ongamba. Bw'oya bw'oba w'amatu. Munnange balina byamakulu bye bakugamba. Bano bavuga banina mu miliyoni kkumi abo. Temwagala gambibwako. Munnange gw'osingako. Tekitegeeza nti aba musiru. Kuba enkya ajja kuba yakusinga ky'ogamba gwe onooba ofuuse musiru. Omukisa mukisa n'entegeera byawukana. Yenzegeta advisor Little John Paul Ogoma.